Moving on, Bad Black. We're talking about Bad Black actually being sesa. So Bad Black ono aina boyfriend we traveling and bagenda Zanzibar and they got married without us knowing. Little bantu alinya abakimanyako because abasinga Bad Black agamba tebayina sente za nnyonyi ate ayitayagala muntu agenda ku mukolo gwe nga munaku. Kuba fena twagala bantu banaku. Oshitegedde mukuguno omulembe wo oli munaku kola cause tukyagala bantu banaku. Obeera omunaku tewali agenda kwagala. Ekyo sigenda kirumamu. Nanke nyini saagala banaku. Oshitegedde. So Bad Black ono avuddeyo n'ayambalira Abasaama. Agambye talabanga ko mulembe gw'Abasaama munaku nga guno. Agambye Abasaama basusse ne ku mmese y'omu church kubanga ya at least osanga aluma ku Bible. Oshegede na ye bano banaku balinganga ebiku. Ningamba Bad Black olaba omanye ekiku nezijukira nti Bad Black yaliko omunaku yaliko omwavu. Ne mugamba Bad Black empeta wagisiza wanangamba empeta yajuwereza Doha mu kibuga ekikulu eyo ayiso kubanga bajongerako amayinja kwagala agabaddeko abadde agakoyi bayongera okuteekako diamonds endala naye agambye MC Rich Doni Nasa simanya Rich Ganga Poor Ganga agambye banaku nyo ngane MC Rich nga chali wange nangamba yako kizenga wa MC Rich tananjo chanako nagamba munaku banaku nagamba actually nade twatu agatumbuze ku Donzera because by the Donzera mwali mugwanga abangambye ranse dokole mikono Donzera ngato nampisa mu kasimu oyagala nsoke kuleta Big Eye obansoke kubya Big Eye byakoze so Big Eye Jolio nonya ku mukyala Donzera omusama mwali bangaye Donzera ali mu kumaliriza makage naye yo Donzera azimbya amaka my friend. Niva kubana abasumba bamwe bazimba amaka ne bagakweka eyo mu nsozi waggulu ne babagayingira ne bagakweka oshegedde mubaveeka abo naye Donzera azimbya amaka state of the art house. Hey nja kujibalaga nga tuli ku housewarming naye nga Bad Black kamubaweeko ko she's looking really nice pretty ele kizigo yagi kizigo ya kikwasa maanyi lwakwenda kuzino bunnako butandise okukomawo Bad Black oba ogende basooke baggire because producers ayo kawo wano kugulwa kaita kata kano kano katandise okugira n'engalo omuziramu nomutandise okugira weebale nnyo naye Bad Black sikacha man tegede lwaki badonoonya Abasaama balina mu kasente so kankuwe Bad Black ono agezeeko okulangira Abasaama bamukuba nange napati Abasaama emu gye nabaddeko n'ekyekituufu tetukyalina Abasaama ndowooza Abasaama bafa ne gundi Ivan Semwanga kuba ne Zari yennyini pate yabadde awo ng'ebulamu bingi nnyo temwadde mu Basaama batiisa badde na bisawo so Bad Black oli mutuufu ogamba nti Abasaama ab'omulembe guno balinga ebiku actually balinga ebiyenje actually banakuba naffe nefe tulowooza Abasaama kankutole Bad Black tumaye tukomewo nze Kabaka twagwingidde omwaka yeyi ate gubuzaako weeks bbiri ng'onyirira ondabye wendi omukadde atagenda nange sikutegerako ge mazima tekola akutunuulira sikumala ndabika bulungi nnyo n'amaanyi owulira nawe otidde ena nakuba bebi wange bawa nti alina 6 paaka bawa alina 6 paaka oyo sesigalize tewali amwagala ne sente zasigale nazo ffe tuli babbi nga bw'otulabye pate tugirimu lwampaka Desemba wanaku zirina wakakati omulabo olwaleero Desemba Abasaama banaku bazibu bayuya balinga ebiku olinako wafunyeyo yadde agamba nafunye sente naye nzifunye mu Badoni Nasa abantu balala Abasaama abazze balinga ebiku toli lubuto omusajja nja muzalira ku peesi yange ukyalinayo bude naye watulimba embaga tetuukanga bampoowa mu busiraamu tekyetaaga kubayita mwenna mwasaamirire watuga embaga egenabera mu Zanzibar ne tulinda anti eZanzibar bangatta tolina sente za nnyonyi you don't have flight money so I got my wedding in Zanzibar 2 years ago. I got my nikah here, so broke people couldn't attend my wedding. I'm already married. Abayimbi basiraana wadde biliyoni 18 bazifunye mu kashi oba propaganda azifunye mbu
abayimbi bambi bayimba bulungi abafunye sente bambi abayimbi bayimbye bulungi sente weziri bambi edikenzo yebale kulwanirira ddembe ly'abayimbi na rights we shall meet there yayimba mandigadi nga letukulabayo mu federation ate siwandivudde n'ogamba anti nze nkola according strategy eyo mpozi eriwo ey'obufumbo bagenze girinyowenga kwongerako stones according strategy awe nkomye okutegeera nemanya mbu nno munaku munnange bad black oluzungu batululeke ate wayogedde Kyakoze neŋŋamba anyways sagala kubalwisa kansoke ngende nkole ku sente kubanga zezinde tano kubasamira every single day nenjogera sawa namba ndi wano nno nga neyogeza nze kambu nkola lugambo kansoke nkole ku sente z'abakama bange nze Kabaka Smith nkyali mu kizimbe ntambula ne Harold Travel Consultants nentambula ne King Montage Studios awe nankulabye ku bitaala katukole ku sente z'abakama ffe tumaye tukomeo tovao. Home of entertainment, and entertainment starts from here. You just have to sit back and relax and we got you. So don't touch that leto mukwata kalimi kamwene tuwa just tugenze mukola muko kusente katonyo nenga si njagalo bebaza Kabaka achali mu kizimbe Kabaka w'olugambo awalo wadangamba ne bannange osetula kandu setule mundeke kubanga kye kinsasuza so nga batuvunde ku bya bad black nga tweyongeddeyo mu maaso ndoza tusoke tugendeke omukyala Stabua Natolo shortly then tugende maaso Stabua Natolo no she's been here for a very long time. She's one of the ladies abaina very heart touching story ntibwa kunyumiza story ene yayingira mu Kampala n'okubonabona ko yayibonabonamu okubanga yava yiri eri coach eri Masaka eri munda mu nsozi nali ngenzeyo ko ngagulawo ennyumba y'abazadde be my friend tuva wala n'abantu abamuyambye mu jjaneno but abaganda bagamba akajja obunaku kemanya Stabua Natolo yemanya and she's actually a multi-millionaire mu ggwanga lya Uganda mu bayimbi cause akoze sente mu buyimbi bwe yamanya nti munaku n'avaako ebyokweraga n'amanya music gwayimba n'atunda engoye n'amala otunda akoze emirimu egy'enjawulo mpaka n'asomesa abaana be n'akola n'eddwaliro and eddwaliro ne tulijjukira ddwaliro likoze ebintu birungi binnyo zijanjabya abanene bangi nnyo era sijja kwogera linnya lyo because bajja ku invoicinga naye nga Stabua Natolo omwana we ndoza wakubiri mu baana we abakakola embaga oba emikolo n'embaga twasooka twamuwala we gwazaalira ddala gwe yafumbiza recently awe mabega gye tuvuddeko I think 1 year ago then this year still omwana we amuyita Senga omwana ono yamu brother wa Stabua Natolo we yafa just to give you a little bit like a background story muganda wa Stabua Natolo omulenzi we yafa naleko omwana ono ng'akyali muto myaka ndooza nga 14 na 15 Stabua Natolo n'amugyayo mu kyalo n'amuleeta nanako okubeera naye n'amusomesa n'asoma and of recently abadde yakamala emisomo gyawo ng'akola wali ku ddwaliro lye akitegedde abazadde mu involvinga ennyo abaana mu mirimu gyammwe mushegede gye mutandisewo oba gye mukoze abayimbi banja involvings abaana baabwe mu mirimu gye batandiseewo for example Stabua Natolo bw'otunuulira Bobi Wine bw'otunuulira Bebe Cool bw'otunuulira Jose Chameleone then abalaba involvings mu mirimu gye bakola oshegede nnyo ne bagezaako so Stabua Natolo ono over the weekend yafumbiza oba yagabye muwala we ng'onabeera muyita Senga singa mbadde mistake namugamba Stabua Natolo atalina abaana bamekano onabeera muyita Senga so yamufumbiza era bamuwadde ebintu bingi nnyo emikolo gy'abadde wali mu maka ge amanene one of the artists abalina amaka agalabibwako ng'ate bakyala wali endejje we byabadde era nga njagala okulaga ku mukolo guno ngaye gwadde twayogeddeko ko ne Stabua Natolo ne tumubuuza ku retirement owummula ddi okuyimba because tukuleye ng'oyimbidde ebbanga ddene naye si ggwe muntu gwe bakyabuuza hit n'agamba why agenda emikolo gikyaliyo n'agamba abantu banaakoma okukola emikolo gy'okwanjula n'embaga naye wagenda okukoma okukola ki okuyimba because ennyimba zayimba za ssanyu za bagole za kusanyukira ku mikolo n'embaga so ne tumbuuza ye bannange nga tetukola kubivulu nga bakutimbye n'agamba oba tebamutimba alyoke alina bizinesi ye ey'obu mushrooms babuyita obutiko alina fashion alina eddwaliro akola ebintu bingi kwegamba abeera bize nnyo so obudde bwafunako off bwa weekend genda kuyimbira bagole so temumusuubira kuwummula anytime soon akasente Kyakoze ndoza mulaba n'ettama kweriri ne kakala keeko so why not katugende wa Stabua Natolo y'omu kwabo abakyala bempa respect bw'otajja kusanga mu mbeera za ntalo bw'otajja kusanga mu mbeera za bintu byakweyambula sima biki bw'otajja kusanga mu ssente z'abayimbi mu nkaayana no abeereyo ng'akola bintu bye
nabaana be nebikwatako. So Sabuwa Natolo akayimba kasinga okunyumira bakayita oli wa mukisa, era kyemmanyi ndi wa mukisa naye wa mukisa, naawe atwala oli wa mukisa kubanga ondaba nzaani